Ensi nga tennababuuka. Pulezidenti Kyagulanyi n'ajja n'atandika obbalabisa ne mukunama. Kati obujja bubatta, muggyeyo emitima emibi gyonna, babodegaadi ba pulezidenti bonna bali mu bakwata, mufaaki n'ensi. Gw'osuubira bwe banaakwata ba General Gaddafi, ba Eddie Mutwe, bakirewo Kivumbi ne Simaati, pulezidenti anaabulwa abamukuuma, mwe bwe musuubira. Mufaaki n'ensi. Mpuuga ne bannamasaka twali twakoowa dda. Akalulu akawedde wali togenda kudda. Pulezidenti n'akuyamba n'akuwa kaadi, obusungu bwaffe ne bukkakkana, naye twali twakoowa dda. Ffe twakulaba mangu ne twogera. Bisajja byole ebitandika otulumbagananga olw'okuba sitwalina ddoboozi, naye nga ffe twali twakulaba mangu. 2015 nze nakwatulira. Bisajja bye ebyawali ku mayembe ne binnumbanga ku mayembe garage, n'enju mwe nali nkolera ne bingobesaamu ne biginnemesa, ne nsenguka ne ŋŋenda ewalala. Kati abo abasajja abajjanga nga bammanyira nga nkwogerako bakyalina kye bayinza okugamba eggwanga. Kuba ffe twakulabuukira mangu, twakulaba mangu okuzza ku kigere nga weegasse ku NUP ne tusiizinga faya. Kuba pulezidenti yali akuwadde obuvunaanyizibwa obw'enjawulo, bakyasobola okuvayo ne bajja abantu ne boogera nti Mpuuga ye mulungi, ne mu bantu otyayo enkiiko ozikuba eri bbali wa kibuga, ate nga n'abazirimu omala basasula. Ensi yakkoowa. Bannamasaka baakulonda nga tozaalwa mu Masaka, toyinaamu bizinensi, nga toyinaamu maka, ne bakulonda n'oba disappointi nga tewadda mu bantu. Kati oli mu byobufuzi byammwe biri ebya 1986, oli ku baganda baffe obasibya. Emirimu gyammwe mu opposition kwali ku identifying abaana bali solid, ne babakwata ne babakuba mu makomera, abalala ne babatta. Ffe twali tubamanyi, ffe twali tuba. Waliwo n'abatandise okuzannya ebyobufuzi bino ebyammwe bimwajjiramu e Masaka. Stop it, stop it, stop it, kubanga tujja baanika. Mulekerawo okuzannya ebyobufuzi by'abampuuga ebyo twabigobye. Ate bannamasaka balaba banyiivu, ate balaba. Kati Mpuuga abaana baffe mubakutte, babatulugunya, bakubwa emiggo, bamenyebwa, bayisiddwa mu mbeera yonna embi lwa busajja mmwe. Babatuma ssente mmeka tuzibawe mutuviire? Mpuuga onoonya ssente mmeka? Oba gwe baakulimba nti emagombe waliyo supermarket, nti ogenda gira ne ssente ojooge, baakutuma ssente mmeka tuzikuwa otuviire ove ku baana baffe? Abaana baffe basibwa lwakuba ggwe. Gwe oli emabega wa bino byonna, n'otunulya munnamawulire mbu banzibako 5 miliyoni mu lumbe. Gwe wali okuŋŋaanya amabugo, ofuna ssente mmeka omwezi? Gwe yagenda ne 5 miliyoni mu lumbe, ofuna ssente mmeka omwezi? Basajja mmwe, lwaki muli babi okutuuka ku ekyo? Mwerabidde muyina abaana. Busajja mmwe, muyina abaana. Ensobi ze mukoze we mutazisasulire, abaana bammwe oba bazzukulu bammwe bajja zisasulira. Mbabuulira, wano bobo tebaaliwo, tebalina kye bataakola. Abaana baabwe baliwa? Ani akyamanya abaana b'Obote? Ani akyabaagala, akyabawa ekitiibwa? Mpuuga, mufaaki n'ensi? Eva mwe mubadde mu supporting abaana baffe mu opposition abali solid nga mubawaayo mu gavumenti. Temubangako mu opposition, tobeerangako wa opposition. Mpuuga finito, Mr Lukaaga, tobeerangako. Twabyogeranga ne tuvumwa, naye nga tubagamba amazima nti akasajja katulimba kabi. Mpuuga, gwe kennyini n'ogamba nti omuntu wajja ekisanja ekisooka kuba kwetegereza, ekyokubiri kukolera bantu, ekyokusatu oba otwesibyeko. Kati naawe otwesibako, oli mu kisanja kyakusatu, owulira n'ekyokuna olabika okyagala. Lwaki otwesibako? Eno Masaka yajjajjaawo, ewammwe Nakawanga tomanyiiyo. Genda ofuga abo. Oli weerwengo, genda ofuga abo. Wano e Masaka tolinaawo bizinensi, tolinaawo maka. Kitegeeza tobawaawo, tozaalwawo, tolinaawo bizinensi, tolinaawo maka. Kyotwesibako. Omanyi ekiri mu kkomera eri gy'osindika baganda baffe mu prison y'e Masaka main prison? Omanyi ekiriyo ggwe? Omanyi baganda baffe we basula? Omanyi ekiri mu prison y'e Masaka ggwe gy'oyagaliza baganda baffe basibibwe? Omanyi ekiriyo ggwe? Wali oluta obudde n'olambulayo wadde omusibe omu. Mwabanga mu byobufuzi nga ne bwe bakwata abaana olw'enkyukakyuka temubalondoola. Oyinza n'okuba tomanyira kiri mu prison y'e Masaka nga totuukangayo. Naye baganda baffe basula bubi, bali bubi. Ekkomera lijjudde libooze. Mwabanga mukutula ddiru kulya ssente, ebyo temubimanyi. Ng'abaana basibwa temulondoola. Kati abaana ba Kasule baafiira ki mazima ddala? Kasule yafiira ki? Walimba ne famire ye nti omulambo ogenda gukomyawo, tewaguzza. Yafiira bweru gye yaziikwa e Malawi. Kati oyo omwana yafiira ki mazima ddala? Finito. Kwegyo emitima emibi gye muyina. Mulowooza ssente zigenda bakomyawa? Mufaaki n'ensi kimutwesibako. Bannamasaka baakulaga eddoboozi ne bagamba ffe twakkoowa. Ffe tuli bawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu, His Excellence. Naye kikulemye okutegeera, otwesibyeko. Bulijjo gwe atadda mu bantu, kati ne ssente ozigaba, naye nga bulijjo todda. Owuza bannamasaka bakkubako nfuufu, ogikuba gwani? Abeewamwe Nakawanga tobamanyi bw'osobola okukubako enfuufu, ababeera mu nfuufu. Bwaki mutufuukira ekizibu? Katubibagamba oba mutuwamba, mutuwambe. Mwatulaalika dda ne ku lisiti zammwe kwetuli. Mpuuga, tuwambe, naye tugenda biggamba twakkoowa. Era tukulinze mu kalulu, tugenda kwambula biseruwale by'abakyeyamaani b'ekyalo. Tugenda kwambula. Mpuuga, gezo ojjeyo nomination form, ogenda tuwulira mu Masaka wano. Tugenda kufundamu naawe, tugenda kwambula ensi yonna eraba obwereere bwo. Muli basajja babi, musizza abaana baffe, muli bubi nnyo, muli basajja babi nnyo. Muli ku musaayi gw'abantu kwe mufunira ssente. Basajja mmwe, baganda baffe lwaki tobata? Bano bannamawulire abazannya obuzannyo ebyobufuzi e Masaka, munnamawulire wawadda bono okuzannya ebyobufuzi n'omulimu gwe mwasoma okukola temulina ethics zaagwo, mwaguvaako dda. Muli ku baana baffe musibya, naye muzadde abaana, ekyo mukijjukire. Muzadde abaana, abaana bammwe ne bazzukulu bammwe bajja kusasulira ensobi zammwe. Ffe situjja balumbagana, situlina bulabe bwe tuyinza bakolako. Mpuuga Finito, Mr Lukaaga ne bunnamawulire obukukolera, ndowooza kati muli basanyufu nnyo ku mbeera muganda waffe Edi Mutwe gy'alimu n'abalala abali mu makomera. Mpuuga, gw'osiba baganda baffe ba Edi Mutwe, bakirewo Kivumbi, ba Smart Wakabi, ba General Gaddafi, gw'obasiba. Mpuuga, kitova ku baana baffe. Wafuna obujja ku pulezidenti waffe, kati obujja bwe bukozesa bino byonna by'okola. Abantu baali bakwagala lwa pulezidenti waffe n'omulyamu olukwe. Okusooka wali olaga empisa ne tukuwa obufumbo, bw'otuuka mu maka n'otandika okubaliga ne tuggoba. Si lutalo, tuveeko, totwesibaako. Baganda baffe batulugunyizibwa. Edi Mutwe yakubiddwa ekitenkanika, naye nga kasajja gwe gwoli emabegawo okukwata omwana oyo. Bano bannamawulire abawa obujulizi ku bali baganda baffe, gwobali emabega, buli ensi yonna ekimanyi. Ne mulumba erwengo we baavaayo baatuukira mu maka go. Obunnamawulire buli muno buzannya bya bufuzi. Simanyi n'amawulire ge basaka oba bagateekawa, kuba TV zaabwe situkyaziraba. Bannayuganda bakoowa TV ezitabawa bituufu, zigenda n'okusoma amawulire ng'ensi yonna yategededde ebigenda mu maaso. Basajjamu emitima emibi gyaki? Mwali mu opposition nga muzannya byabufuzi byakubeera mu bufo bwakkumira gavumenti mu buyinza, eh? Ensi nga tennababuuka, Pulezidenti Kyagulanyi n'ajja n'atandika obbalabisa ne mukunama.